Yo, my brother. Mugamba chije mulio na Rambugamba chi. Ogambo utia mganda wange Newton. Olipuru unje. Wano kumirimu jange mpola mpola nange ngambi kamba sale kumba buzeko. Legoli utia. Jigenda jitie. Piso gamba chiyo na joli. We kula kula nyobula mbu gamba chiyo. Share the video. Tunyumie kone banafe kudogo kumacha. My president, how are you doing? Ndikiri ya mganda wange, ndiku mulimu. Mfunye muko wanuka break. Kwe kusala omba saleko. Babuze ko mulimu tia bulambu gamba chite mugu wa mumanyi kulubine ebiri wo binje biogeru wa bale kanyi bale kana ba na Uganda tuagala kubaza wakache yo chibale miba na babo na abo na binji nenga te mugu wa mumanyi we are here to stay tuli wano kwe kula kula nya lebida la binje Moses olibichi muganda wangoli kiria. Tambu za video nyiga kulaiki tutambulile wamu. Na emu chiga tona higa webatekamu ya phone matu. Bana, uya gala zibere mumu zitia. Hamba tu gange, uya gala zibere mumu. Neba nange baganda ba. Kati ya phone uya gala zibere mumu zitia matu. Gana nge bobu. Ya phone uya gala zibere mumu zitia. Wanga ni matuga itezili na mugaso. Nuku zidja mweda chesto. Nenga mugamba mutianze. Jembie no. Nchikuba mpola mpola mustairo yange. Airini ugamba. Jimpenso nga tano. Ruachi na kutama. Ruachi mchawa abantu. Jerasi. Obuja. Obutagaliza. Bija bako la buvi. Obuja no obutagaliza katitomanyi. Toina na subi tutulie meetinga. Toli muganda wange sigwandisa muna kuchawa nobera necho kumutima lwajite mwagaliza cheche kizibu kyaba na Uganda totunda unga nange ntundo libu ayogera kugoya galo labanga mulabewo Afrika sima inti Afrika erikero na kuna developing abantu bali so backward abafrika nyo kati nga bola bona irini kati sima ibiki. How are you, Mr. President? Ndikiri yogamba chwa ma Agnes. Olipurunje. We kula kula nyaka. Sente kakole ngo kasevinga muganda wange. Cheo chafu se chidala. Toma nyaru olimenyeka mukono bakuze. Ka neyo inabio tadeo. Ntibu olifuno obuzibu. Bana ubanda isoboro kuimidira o. Nekati ato olikula ivo yange. Lwachobe obe ojano. Abana Uganda by nature ntu chimu. Ate labwe buze wetu sinzo from ofuna mirimu jawano. Nti babera nature ntu cheba echiba benefitinga. You know, ninga ate bachivuma. Kati ye muntu okujja ku live video yange. You better delete the video or you block me. Na ikuoli yo enjoy my words na yo gamba ntitonjagala. Cheche kizibu kye tusinze n'okufuna mirimu gya wano. Abantu bali wano emirimu tebagivaako naye bagivuma bagikyayisa n'abalala. Naye ng'okumuga nti kutiko deyeeka. Buzibu bw'abana Uganda okubeera omufirika kiri ng'ekikoli mu kati. Entegeera yaffe nzibuzibu. Entegeera y'omufirika nzibuzibu. Oli ku live yange. Sikuyise. Nze ndi wano na bafani bange tunyumyamu. Ekikungambi sandi tonjagala lwaki tuvaako. Bana basajja nga balina ennyonyi ennungi bannange. Abafirika tulina ekizibu. Ekikubenefitinga ekyo kyoyagala kyofunamu nayo kivuma. Nega wamba mugamba chaba anjagala na abata anjagala. Nze nsigala mbagala kubanga sizi mba kasajja kumutime. Chisoka sikumanyi. Chisoka tondiza. Uchitegea.
Kati chidinga mtu kucha wanga takulisa. You know abawa malabisira. Mtu kucha wanga tomumanyu vya Facebook. Jealous people. Gwegenda okole aba katali bajja kugoba. Buganda wangi range njago bwa chintu twachi gonza. You're very wise, bless Fatima. Nze kasta njagala no sense wo. Yeah, wamama we bali kunjagalira. Banza lwa lwa miaka bagamba ndika kirina ke katanga kafuso obuzibu ke kazaya abana ke kakola chike ko hey. You know people batuzala walu ebyo byetukoze yeah gwe boba onzala wakola byenkola you know kola byenkola kino chedi cheni nokubera naye nyongedde coach ku kino ge makuru kitegera abantu akutunulira nga Yesu akusinga buli kimu Nenga chowe inga tasobola kuchibira. That's why ntiba commentinga bwe batyo. Eh? Kanye mune komaze bugo morenje. Video sponsored by Reba World Connect. Now you get a sponsoringa video zo. Museveni ya singa. Museveni paka last no problem. Is our president is there to stay. No problem. Lwacho zunza postizo mu grupu za feyo grupu oli adimio lichi. Katyo inane grupu eiyo, bera ne page yonganze. Bera na account yonganze. Kati grupu otegede grupu ojete kakoti anti iyo. Eh? Iwe gobe vamu, grupu ya abantu bonna boya gala ne bota ya gala. Mujo daka sajia kumitima. Kapa na Uganda mule meredo concentrating. Kapa firika mule ngaba inechi chamu kumitwe. Ochawa nebota manyi. No way round yulina muwetinga. Tomu manyi, tomu lisa, nechoko la techina chachigena mujako. No way round okoga. Noru muomutima, noru muomutwe. Problem of being an African. Calvin Nkwetaga, I have some issues to discuss. We meet city center. No problem, my brother. A number yang entera nyoku jigaba. Ujaji nonya ukupostisiza nge. Na hiru wakubanti yebera ko traffic ya bana bemba nyamba yamba ko monsongezi mwobe ndala. So okuba direct ne tusobolo kuogereze ganya. Ochitegera my brother. Always you talk truth. Hooligans they quote you wrongly. Omuntu buli lwomu gamba amazima ne Yesu bamutalu amazima. Atenze bwenzija wano sirimu nakatemba nti ndiwo kuwa bigenda kusinisa manyo. Sirimu nakatemba. Zinje ino peji yange ndiwo kuteka o views zange. Engeri jenda ba mwe bintu you either like it or kiriziganye nange obo chigane kalo oyagalanje je wano nkusanyo senze ndimo nakatemba nawe sisiri kazanyi kirizi siri comedian ni bampita Calvin Beach kayanja the police, president of all of Uganda is abroad good morning wama let's to gambotia Katimuli yao mwe kubia kubia mizimu simanyi namboza koze ka WhatsApp group simanyi aweleza weleza bu audio tukole tutia Namboze tamanyicha ina kukola mu parliament. Tebamanyiche tuetaga. Aloza asobola kujja wano nalongose bintu bya wano. Ataba na Uganda mubere bakaka mumbu mwagala kubongeza musala. Musoke mubuze fa bakole bweru tufuna sente mmeka. Mfuna nusu ruenda je mitwalo chenda. Kadama afuna mitwalo chenda. Which of soko tuoyogere na fe. Fe tufuna mmeka gwaloza anti oli bubi nnyo. Oyinza kuloza anti oli bubi nnyo nenga tuli mu mbera zezimu. Oshitegera? Mfuna nusu ruenda ndi bweru. Nawo womu nyumba ufuna ruenda uli mu nyumba. Okitegeera bulungi. Kati gogambo womu nyumba bakuongeze sente okusinganze owe bweru. Buganda wange. Akasente na wano wadde katono ne tukavali ngenga tukaza waka. Tubere bakaka mu. Bwaja kucheye myaka ebiri togenda kujje kujjako bugaga myaka ebiri. Abakoze obugaga babukole de banga. Bagumikirize emyaka n'emyaka ago kubala bawo nayo ze olinye kunyonyi emyaka ebiri oyagala kukyusiza obulamu bwotya Goroza ba mulwana bani bagagga kibonna bonna bagagga bani bonna oloza bakoze emyaka ebiri gye wajja kukyeyo mubere bakaka mu concentrating kasente mukalabe mu omugazo mulowoze ku byenkulaakulana mutwale obudde bwammwe akola obugagga twale bank
miaka ebiri oze kucheyo mfuna chena mfuna chena nyagalaba nyongeze sente olaba nabali wano nabaina ozemba se nabatu soka obafuna ezo sente gwani ataina na experience ya wano noluwala buto manyi kulogera omanye nyumba bwemenya yeso omanye nyumba bwemenya ni nyumba Uganda jeziri ba usigalo baba wa Mecca hii baba wa Mecca baba wa Mecca hii gomanye mirimu jetu kola wano bwejimenya nkulage wenkola jine mini mujo mwala bobo jete kakonti ugenda kujikola jimala tugenda jimala yo fetube ila wano netukongola katindi kumulimu ni hibu wajawalinga nefula kola bwagenda nganzira kusimu yangu chitegera bulungi goroza ngenda jimala uwa ne mirimu jenkola wano gubu ugama nti ugenda kujikola jimala yo maimu ete kamuka no no kola kola speedy speedy no malidi zabuli chimo mwala butayagala kula bango tude hibu likasera kunayagala kula bango kola chitegera bulungi kati ya umbera kumini mini nina kubera uwa tegera bulonje mwe mulo wazati yo mwalabu ayagalo kulaba kati mwine chizibu chimu laba na Uganda kwekola mangu no male mirimujo nano otulao kati yo mwalabu na kusanga uno na kubogolela labi dadalanga atakola kubange hiya kuleta kukola kati kwenkula gebi yenkola wano bimanyo bunji bwengamba jima lilize mirimuje yenkola wano uruwale rosifira wano kumirimuje nibira ku mulimu gumu sobera obudde bugende omwalabu lwakutunula kongo oli ku mulimu abamusanyufu mwagala kubera ku masimu video sponsored by Reba Connecting Nankan abana mubalete bajje bakole nafuna company ereta abana kubwerere tasamu wadolwata anu waje akole yekula kulanye muve ku olokoso Muve kuworokoso simanyi namboze simanyi namboze yagambe namboze amanyi byetwagala leme kwewumza situwagala bakimanyi bakimanyi banonya bululu bayite eno kyetwagala kitono nyo batu embassies jeziri bongere ya bongere yo branches embassy baziwe budget yewera ko zisobola okusobola okubanga zisobola okuyamba abantu kubanga kati bana Uganda banji baze kucheyo banji na embassy bizimbe tebabyongeranga ko budget tebazongezanga chovola bandi kati bafraudinga no bawulira nti bali ku embassy yesa ye UAE banji bana Uganda banji kubanga kati bana Uganda bafuruma nyo na embassy kubagenda okutukiranga bafunya obuzibu tebazongera budget that's the problem batula mu parliament kuno kukwata ku issues ze batagenda kumaliriza ngozayo bana Uganda bazayo tyagoyizo kunzize Kampala je navanze onzize mukupota sinzo kufira ku mulyango gwe namboze mukona nenzi babana bo bamalawo oyinzo kunzinza nyira konti onzize Kampala nze onzize Kampala mkole yochi chisoka misomo janne mana lemerero kufuna PhD nadda mukuzanya na kulya miyembe ate sichevo mate sichegana ii sobodo funa kalembeleza ndi wano mfuna ekyenda kyange nenzira ye Kampala ne njoga ne mfukala ndi road oli awombonzize Kampala ze mbone namboze tetuyinza okujja ujawe mukono ne tukulinyalinya namboze amanyi kyatangulo yo namboze amanyi abavubuka ba insulti nga mbumbumbumbu njagala kubaza wakeche yo kiganye kubange Uganda ofa na wano ofa iyo okufa kwa Katonda si kwa buntu stegere aleme kuzanyira ku mirimu jina aleme kuzanyira ku mirimu jino namboza ja kutula bakatuvamu mbera tulitwava mu mbinyo kujja wano namboze taina byakola anamboze byokola babimanyi ne bagala nnyo kuwata ku nsonga ze batagenda kumaliza katoyiza gama nti oje wa makampu mbwa abana bajje direct ojeo osobola okuba monitoring ate bajje direct oba monitoring otya nga na makampuni galemereddwa kati oba monitoring otya mbuba bongoze sente ku mirimu gye mukola batuongeza abuuza abana Kenya bafuna meka wana batu sokawo zine ensonga zeetaaga okuba nti obaddemu n'ozitegeera fast okuziyingiramu kitegeera batuterereze system wake Uganda nti waliwo baloya basobola okutulwanirira kampuni bwebeereesa omwana n'eremu okumuyamba waliwo abasobola okumuyamba ebi bitwetaaga you know the video sponsored by Labor Connect World Nankan tambuza video so now Mr. President who is lol
to increase the embassy budget. Asagala kumanya ania inaku increasing a budget hiyo ne katiba ba member ba parliament ebyo bibandi badde balaba sikwagala kumenya omulimu guno bwa abana bali banji ku embassy kati emirimu ejo mibi abana abo manyiro aje bali ku embassy ezo ngomanya bana Uganda ntibaduka mu biyumba bagende begate na abalenzi bwe balemererwe bweru ne bage nga solution bali na embassy omwana ja ku visit visa neja agenda tamanyi yo visit visa tegeza kulambula mbwa tagenda kunonya mulimu bwa tukeyo na abera sitaka na kasenda kamuze katakalina na unzi kanga swaza gwanga lya fekugenda ku embassy abana bafe nabo bebereremo ku nsonge eyo. Baja kusalolo na kugwedao zenkoze bangachi ngoze miyake mili na jimala kunde koza mara basuma kati guacha atyo kusalo musala wamamo niko gamba chobulambo gamba chindira ivu kavindich kayanja kunzonga zaba nkuba cheyo ndiku mulimu guango kusobodo kumbe zao bana basuma mama alivuru unji gome sayamba lango sini kabinyo ntionziza Uganda na mboze tuja kumuku abana basoma bana beyagala kayanja ndi live ku Facebook ngo ganti onziza Uganda toizo kulaba katuva mukwe bola baba ba Facebook baba inzo ku okuyike muko nawo All right, people who abuse people they write in Uganda baganda they don't have discipline. Gwe na mbozo kutuwete kakonti ya mala uwe miri mujino. Tainzo kutege ilaba chifesi bebani. Nzimba nzira yobu zikampala kola chifesi kuru. Na mbozo aleme kuzanya na nankani. Aleme kuzanya na nankani. Abana bajeba kore. Betu batu sobolo kuhimila wane. Tu yamba baganda bafene. Baso bolo kude kane tuba kuwati lako. Echo chetu sobolo kuhigiriza buli omu. Ebizibu tebina webitali. Ne Uganda abana jebali abafune ebizibu. You understand this. Na wano wenyini nsobola nze mwenyini okurieti ngobuzibu. Kati ya saa weno sawa za kola andiku simu. Which of omwalabu bwansanga wano nansa amba samba. Obuzibu ani ya babulese. Oshitege ila bulunji. So, nange mwenyini kubizibu webi guwao wano mbi contributing ako. Yes, na aba walabu na boba bi contributing ako. Newe viva bituusewo abana bayambi duwe batia. Oshitege, hizo zensonga zetu wagala bakoliku. Siku gamba nti ate kumala umiri. Mwoya inzo kumala umiri. Muta inzo kulaba katuvamu. Namboze mbade nkuagala nyo na yewe umozeko. Namboze we umozeko. Bachifesi bali ya Uganda. Rwabula rwamiri mulidi Uganda. Ngo gama ndi haba nabo nabade. Nabali yewe runtitugenda kubajia. Yungo jayani. Segirinya Muhammad azere putimeneka dama. No problem. Wabo naba segirinya bali batu denze ya bazu kusaba. Muhammad nzere kubo nao nzaba zuku sisa. Banamboze nzaba gugumude. Nzompita wa mozanyo. Ewe segiri nyoku ya mbabana ya kajate ya mbabana kumolo ndako wa MP. Siri na chigende duweza chisija na kwezi mbao ni umanya abana benyambi. Atecho siche wani na mburi muna Uganda inacha inokola. Oshitegeira. Necho kudao kujajata simanyi baba ongeze sente bakole batya. Yes bakutuongeze sente nafe tuchagala nyo. Ne Uganda echa marketinga. Tuchagala ni baganda bafe baje bakolengo teka o minimum wage kubajakola juche. Yagala kuta mirimo jeno. We are concentrated and contented. Tugumikirize obugaga tebabukola lunaku lumu. Mwatandiso kola bi video mbo muvayo mbo nagambi abana baveyo simanyi balumbe namboze. Yes bamulumbe kubanga yagenze ku nsonga ncham. Tunyinza kugamba nti onzize Uganda mukupota nkutirawo. Era ne bateka wana kanyonyika Uganda simayika za bana simayika za Calvin Kayanja Uganda kumuza mukupota nkocha. Onzize mubwavu bwe Uganda. Amancho bonkoze. Smartphone inga sina kuna zijiteka kwa data. Echitufu batuleke. Tuwekolele. Nenga baganda bange. Bobo ufunye bizibu, tuja kuimida munga bana Uganda. Nga government weye tereza. Echitu chino mula bange echitono.
ne government ajja kunyiga bunyizi switch bweti kubanti ekikola ki esobola okukitereza jukira zine nsi tuli mawanga gaba walabu tuli mu nsi ndala tuli Uganda bweba government nebye Uganda byenyini bigiremyo kutereza then ebyawa ne inakubikwa atampola mpola kine kintu kiba kyetaaga mu sok experience abo bali eri bano bogera bano nyakalulu ensonga zino bazijja mweza abana kubanga baba labululu bujja okitegeera nezi ensonga zetaaga mu kustudinga first okiwulira bulungi kubanga gano tuli mu mawanga wano abantu bafuna obuzibu obw'obuntu obw'obuntu obutakanya ng'abantu first okitegeera nga si bya contract kubanga nsisi ze zitubonyaabonya ekitubonyaabonya wano okitegeera bulungi naffe bwennyini tuyinza okuba nti tuli kizibu ku bizibu byaffe neno uliro omwana simanyi bwe bantu temuddwaliro biki biki bana bavayo ne boogera ebintu ebyekisirusiru olw'okuba baagala okuddeeka bali ku bannabyabufuzi kati olaba wano sisitimu yaawo ogenda mu ddwaliro ng'oli mulwadde omusawo yakuwa ennaku ez'okuwummula si bye biri ebyaffe bye Uganda gy'ogamba nti kati seewulira bulungi ng'ana okukola ku lw'okuba oli mwogera olulimi lwe lumu okitegeera bulungi then n'otakola naye kati wano omusawo yakuwandikira kati nze ndi mulwadde ndina ku ddagala naye omusawo yampadde olunaku lumu lwokka lwe nawummuddemu era ye titayagala kumanya ndi wano ku mirimu nkola so ebintu bya wano bitambula international ena procedure naye abantu baagala okubiteekamu obuloko abaana tebali aweya abaana tebasomeseddwa international systems abaana batya oli ne bwalaba bakolezeza bubaani agamba bagenda ku ndoga bagenda ku nzita okitegeera wama agambya te segirinya akoze eki wabula owalampa tonyumiza segirinya naawe anoonya kalulu oba buli muntu yenna ayamba abaana no problem obaona basegirinya bavuddeyo kubanga nabagugumula okitegeera ne nambooza okuvaayo era nze yamala okwogera ne ntwala Bobi Wine bubi nnyo gwoza nze nali sikimanyi nti abaana we bali ku embassy oza nali sikimanyi gw'omanyi ekiri e Dubai okuva lwe baggala omaani gavumenti lwe yakozesa obutamanya neggalawo omaani okitegeera bulungi bwe yakozesa obutamanya neggalawo omaani abaana bonna ne batandika batwala Dubai baana bali e Dubai babonaabona okitegeera bulungi baana bali e Dubai babonaabona ekyo ffe twali tukimanyi baakitukisa banaakoze tubagugumudde bazze n'abalala nja bagugumula n'ensereko namugugumula naye yajja ku midiya kuno tekwali kankola ku nsonga z'abaana namala kuvaayo Brian White nampa omudidi gw'essente miliyoni 10 n'agamba nunula abaana mulenzi wange baddeeka segirinya ne babayinga interest Muhammad Nsereka ayogera eby'ekisiru akoze mu WhatsApp group naye ne mugugumula bagende batuteeseze batuterewo policies companies lwaki zituseere ssente oyo naye kati mbu yafuuka Facebook blogger ku nsonga z'abaana kati naleese omulala bamuyita Nambooza ate ngenda kumukuba kasita akyama akimanyi ekyokkola twetaaga policies na nongoosereza mirimu gino lwaki companies zituseera naye si kujjawo companies bateekewo obukiiko omwana nti bw'aba alemereddwa ne companies ezamuleeta okulaba nti ziforsinga company okola mirimu gyazo tuyinza kusinzira businze eri nova eri n'ogamba nti companies ziveewo abaana bagende direct oba monitoring otya oba monitoring otya tulwana n'abagenti ate oyagala kuba polymoting abaana bagenda ku visitors e Dubai ne beconnectinga ku mirimu omanye ebizibu bye bafuna abaana beconnectinze nga bayita bannaabwe mbiyumbo manye ebizibu bye bafuna ng'ogamba nti companies ziveewo tetuyinza okukuta tambo za video bonna nja baleeta bannabyabufuzi ne parliament yonna kati nagisitudde ku nsonga z'abaana nze mbuulira navaayo wano kugaba Bobi Wine abaana bali e Dubai babonaabona okubayo buvulu bolooza lwaki issue eyo we bapiikingira interest okitegeera bulungi nfunaafuna obusimu nti naye ddaladdala okakasa nti babonaabona ne mbagamba mugende ku embassy tebaabasangayo abaana 5 mu omu omanye ekiri e Dubai ekitokota abaana abalenzi baagendera ku visit visas ziri eyo zaggwako tebalina nakyakkola gavumenti ebasondere ssente baddeeka nze ndiwo okugugumula buli omu yenna eyeewonza nze pulezidenti w'abankuba kyeyo bonna
Sasa wewe sagwe mbolera sikwesawo mbolera siba kuvayo kulangira Bobby Wine kugenda Dubai kukola mu bantu bavu sente waliwe yali avude yo konsonga za bana namboza oyaja interest na ina anonya chi popularity nabalala bachi avayo njakubasa no problem chine chintu cha bana babona abona ku mawange ngeri gendi president wabwe nchikuteka nabwala. Museveni bwagenda yo avayo na bameka Museveni member of parliament. Museveni abana official duties. Museveni abana official duties. Toyogera ku president wa gwanga ku nsonga ntono bweziti. Yatadde wakachiko kalambo kulaba ntikano nula abana bonna babona bona ku mawanga. Todda mu kuisa president mukamwanja ku blockinga. Nenge kitufu kyennyini olwali tuluvemu mwino okwe kulakulanya mu concentrating emukole. Teri yaba jabali manti government zili chuke ncha ni baba wa sente baganda bange. Bobato chusiza bula mubo ne government erije regenda kule kabuti. Weyambe yambe ngochali na amanyo chasobola okolo chasobola kuchusa bula mbwe miaka jigenda. Ogenda okutuka okwekola bwoti ngezo 6 packs zokolo manyi musiba manankani mu mikola mubiri. Natezi chaina mugaso. Janguwa nebweru otobochu sobula mubo Uganda mutegerenti nsi etasobola banansi bayo bubate wasoma nnyo janguo koze semi kono joso mwono kwe kula kulanyo mubereba mativu muvemu ebyo bufuzi oli kubwa kadama na ochimai to inache wasoma na yone nya government ye kale nkubuze tukuwe mulimu chimu parliament no nze sirimu mumba tutu. Siri muumba tutu nze nchimanyi nkuba cheyo. Ndi wanonkola milimu jange mpola mpola. Sina government jenenya. Kubanga nze sino unyako mulimu kwa dokita Uganda negumbola yo. Hidane buwe nagena nga miwofisi jami kwa no jange. Bambuza tukue milimu chinga sisobola jogira mpoza milimu jona. Neba nanga baleka na wano kushosho midi yamba manye ntiwe mori. Mujitu kule tuwe kula kula njibagata bange. Mufe mwa wolokoso. Muri awo na awo mkata mochi manji tariyo kwa yinza kwa wansonga ina Uganda to inacho yinza kola yo uri awo yingi de politics unonye programu weziba kula kula njenda kuziteka u njenda kugaba platformu yange wosobolo kubuli lidabana wosobolo kutubuli no mtu ye kula kula njizotia njenda kuwa password ne Facebook ya jango buli lidabano tukoyo kubala bamu byobufuzi buli kimujo na mujifude byabufuzi temucha ina neche muyinza kukola buli kimude mita ina na kwe kula kula nye. Buli kimu kyonna byabufuzi mulemeddwa n'okukola okumanya nti y'ensonga entuufu. Tubakooye baganda bange mwajja ku kyeyo baba kukusa mwakkiriza okukukusibwa kampani zaaliyo mwagala bya mangu muvumisiza buli mulimu gwonna. Baana mwe mwekola obusolosolo ne mwesuula emizimu muse bizinensi zaffe muse connectioni zaffe n'okuba nti bannayuganda babakkiriza okujja ebweru okukola. Tetujja kusirika katubagambeko bannayuganda mwe mwewummuzeeko. Muli mu byabufuzi temuyinza na kubulirira bannamwe mukola bi audio bikanga kanga bannamwe na kuchaya government yenu tubakoye bakadama ne baseka dama bayingira ebyobufuzi nga mwajja kwekulakulanya toyinza kola na kala video ngakano kugamba bannamwe nti lwaki temukola okuleko kuvuma government nokubaga amanti ye batadde mirimu gino nkubuza wanonyo bwa doctor Uganda ne bukubula eh government ya Museveni si ya soseko. Oina government yo family bi yakola mu mulembe gwa mini Museveni bi yajijjako. Ndi mukambwe nyo video zange ngenda kubera na mukambwe nye na kuzinobo bato to yagala and follow me. Miss Kadama updates. Miss Kadama mpakaza Miss Kadama zigenda kuberawo ku page ya Ugandan Lifestyle. Olwalero lwenyine tugenda kuba tulonda Miss Kadama. Ndawoza wiche jatu genda kumuwe chidabo che atetu kuatagane nechi ntuwe chidala. Labor World Connect ya vudeyo okulaba ntie tuwala. Tuina campaign ze mpia ze tugendo kutani. Chidabo che tugendo kugaba mu campaign zezo tugenda kutuwala. Omuntu oyo. Bona abolonze tuja kumutuwala Dubai. Company tuwala bantu Dubai. Yavayo nyo kulaba nti. Irwandira abana. Ababona abona ku mawanga n'okulaba nti tulwanise kikukusa abantu nga tuleetera abantu obwereere. Sisobola kuva kula ivunga sigabye mirimu mba muumba tutu. Mujje mukole eno gye tuli twekulaakulanya.
kasa muta ingira bya bufuzi nyakutandika butabera ba mativu waliye Kampala au sigala fune mitwale 3 oze wano liku mitwalo 9 mifo chokwe kulakulanya oli mu bya bufuzi nakulowoza ndio yagala musala gwa mwezi gumugu chuso bulambo mu concentrating mu bereba kaka musobolo kukola mwe kulakulanya ositegera omuntu omukoza nakolo bugaga kulira banga sina kubiri Ozi wano miaka ebiri okabanga yakoledda bajjajja baffe bakoze abasajja abayine sende bakoze miaka na miaka kukibeera oyagala kukyusa bulamu bwo munaku bbiri abawagizi ba Bobi Wine abalowooza nti bagenda mu nsi nsuubizi bo bakola gwakuwemula bya bufuzi mitwe gyabwe bibajje ku nsonga entuufu sijja kubalekayo nammwe kambagambeko olwaleero ndi mukambwe nnyo toyinza kuzanyira ku mirimu gyaffe gine gitukulaakulanyiza Seginya mama does erupt meneka bakadama zino problem abayambe nenze ya mugugumulo kumuleta mu kino nabalala nchabaleta nsereko yali akola live video ne mugamba ndi gusebo nsereko akola live video we fula sympathizing twa ino mulambe Jordan wano gwa muganda wa fe yafirayo tunonya nonya busente tukubye mauli ne ku TV zo natebavayo kutukirira family za abantu babera ku Facebook abantu je bali ku ground abaine ebizibu ebitufu babera ku Facebook twateeka mauli ne tulanga ku TV tusaba government atuyambe tununula omulambo tunonya sente zikomyawo mulambo gwa mwana Uganda nsereka mauli lebagasoma ku budget ya government amauli lebagaba wabulirunaku ngababiraba teyabyogera nako tumaze okuzza omulambo nalaba ne Bobi Wine agupostinga nsereka postize ningamba kanku kula kati naye yayingira mu byokuyamba bana nabalala ngenda kubaleta Zibabrita kamulali Calvin Kayanja. Calvin Powers. Sharing a video kubirene katonda mungale za amanyi. Pastor Bujingo mumweso nyue. People power, our power. Nenga chote geza kwe kulakula. Nye byobufuzi nze mubizanyo. Boli wa people power no problem. Echo kwe kulakula nyamu chegemu byobufuzi bya mwe. Abana bavuddeyo bategezeza na amboze. Ntisebo totu sinikira kuu. Ababo nabona yesi babo nabona netu subula kuba mulimu guno government companies ziveo genda kutuleto tyo genda kutu monitoring otya even to ensonga ntufu muzogere chota lya muta chitegeza anti chiveo namboze banonya kulya banonya sende za campaign yagala companies zimu website lete tigenda kuwa tugenda kukoba omuliro kastona ava ku nsonga ntufu mututere waka chiko kabalo ya buli munsi yona je bateeka mu omwana muteke wakachika ka monitoringa company zizi nonga kakola mushiga kubanga company zizi ine sente bwereto mwana nafu no buzibu ne ku police oyinzo butajisinga mushigera twagalo mubaka bwa banku bache yo mu parliament nga e Calvin Dich Kayanja atule wali ateseze bana yugane songa za bwezi baruma Mwishitakira, nebio, simai bagenda bongeza msala, simai bagenda bayisabu nungi, simai mnyumba baba yisabu bi. Mwebe erere mu mwebe njini. E nyumba yo mwalabu yo namboze tainza kuwa mwalabu matika. Mwishitakira bulungi. Okukolo bwaka dama bulinga bufumbo. Situation yo zihandolinga mumbe era jeziba zizemu. Mwishitakira, bulikabu kubabu udisa kubatambu zangabala angira. Yo maids muliba akadama muliba usigalo temuinache muli wanu. Tuliba sekadama nafe wante tuinache tuliobo olikirino, sigalo olikirina, mwalabu ye boss. Mbubaba isebu nungi, sima inyibichi. Evi sibu webili na mwemubi kontributi ingako. Mwemwebe iriremu, situation ingabwe jeji handling. Toyomba na boss wobi nobi mwata andisebi yoku agalo kutemulaba walabu. Mwereba kakam. Fisegira bulungi. Ngabwe tu handling evi sibu binebija mumulimu guno. Kubanga tuliba pia mu system. Namboze twagalaba mu obwa ambassador tulaye chana asobola kutusa wana mbuwalabu. Issues zino kole bwako fast weziri. Abana bafuna obuzi bwanyaba yamba ku mawanga. Embassies weziri ne twagala buli bifo byonna katinga bolaba Saudi Arabia nene. Embassy eri mu bifo bibiri Riyadi na wa. Bateke ne walale Makka na wayo na. Ushegera buluji. Wabire branches za embassy ndio mwana bwasima tuke nyumba dusage ne mu embassy. Embassy bazongere budget kuwanga bana Uganda tweyongede kucheyo. Usigira bulungi bali wano mbubajja mu WhatsApp group baje bali eyo mu WhatsApp group aje kunankani twagala policies to sympathizing na bana Uganda bana bali kuemba say yes
kati nabonno bali kwemba sebali bulungi fine echo katuchikubire mukama mungaleza amanyi eri abatanafuna mukisa kutuuka okitegeera bulungi eh abana bagende Jordan babajja ka masimu tebakirizibwa masimu Jordan lwakuba nti mwebe nyini nyini abali ku live yange byana mwe abakoze shobu bya masimu abana buwe Jordan tebakyagala masimu contract yegamba jiku wa mulundi gumu mwezi mulikodinga bi video mulikodinga ba boss ba mwe mwaba kola kola bi video video mwaba kuba ebintu bya waka mwe bawe mozi mwe kuba ebifana nyi mwe yambula musindika nuduzi omu Jordan na agambe byote bijja kolebwa munsi yange kadama takirizibwa simu okitegeera bulungi febe nyi ntu ino okwebeerera mu okwagala emirimu jaffe n'okujijja mu ebyobufuzi kuba teri atuuka mu parliament n'agabana na muntu ne Museveni be yalwandisa ba veteran bali eri bakaba okitegeera bulungi inze nakola ne bali mwezo meya we nakawa ne tunoonya akalu n'atuuka mu parliament n'agamba wandika proposal ne negoba nawe bwe kigenda okubeera wandika proposal njiteke mu kesi sikicho osobola okukola yo okitegeera bulungi ne ngamba yonkozo otya nalima nyinti ebintu bilala nnyo koze mu ntebe ogenda kunteeka butesiwa ng'ebintu bya system bwe mugenda okubeera namwe ku gavumenti eddako bye mulowooza nga si bwe biri kubanga Uganda tegenda kukyuka kubeera golo bye mbabuulira bw'oba tokoze ogenda kufiira bwerere bwavu ah tulya wovuma kyeyo tuyita basireevu tuli wano tujooga sireevu abeera ne simu sireevu abeera live e Uganda eriyasobola okukola live gwe tolaba nti waliwo difference sente omanyize ndiko wano zejogererako ggwe era nambooze kakigambe nti okutuuza e Uganda nambooze nakireeta mu parliament today Uganda nzira ye Uganda ne ninyenyonyi ya Uganda nezire Uganda ntukira ku geti ye mukono nambulira mirimu emeka gye yakateerawo banna Uganda tateekangawo wadde ka kampani ya KBI wadde akaluka emikeeka tayinza kwogera ku nsonga za kutojja ku mawanga tayinza tujja kumbotera bwerere nambooze amanya busungu bwe tulina gwe gwanga lya fokubante lisobola kutufacilitating bali mwezo meya we nakawa bali mwezo musajja mukwano gwange nyo yanjigiriza politics nanonya akaliruka bali mweze nakawa nibwo babuza bavubuka beruzira bali mwezo bwe yakwata obuyinza nagenda mu office ye nangamba kola proposal kicho osobola kola mu KCCA Karuvini kayanja nga bwenetu nulirani nache nsobolo kola mu KCC. Obude nabala bwabwerere kunonya kaluka bali mwezo singana kola ebirala singana funa muda. Ushegera bulungi. Abana bajja wano ne bekula kulanya ndine na bali mwezo mbononya kalulu bali mwezo ya mpachi. Che yangamba chimu yangamba wandika proposal njiteke mu KCC eba kuwo muri mu kuri commanding nga chiche nsobolo kola yo. Namwe bwe mugenda okubeera bagalemye okwekulaakula nyokola okujja wano okukola muli awo nze byokesta nabimanya ne manya nti munnabyabufuzi kasitaatu ka mu ntebe tebyopaletinga nga byabaddalowooza mumubuuze bali mwezo looza tamanyi Ronald bali mwezo meya we nakawa nze nga makage sivaayo namubalira akalulu buli kimu kyonna n'awangula yatuuka mu ntebe ne muganda kati mukulu ndowoozaako ngenda kukola ki nangamba wandika proposal etambulirako empapula za education etambulirako experience na biki byonna njiteke wa Jennifer Musaku verifying nkuli commanding nga kiche nsobola kukola mu KCCA nagamba sija kuyonja myala gye Kampala kangende kucheyo sija kuyonja myala gye Kampala kangende njoye ngende njereje kata kubira mukama mungale jamani gwe boboloza nti ebyobufuzi bigenda kuli viringa bigenda kuchusa obulamu omalaga mu bulago wetereze era bagenda kufuna muye fabetegese kubanga ne government eno toyina kyoginenya oli ku bobu wine baamuganya ebivulu gwe goge oli abusabala gabale myaga kolo kuita mu systems za government mujje mwekulaakulanye muli awo mwajula byabufuzi fetwakiriza fetwagonda netukiriza ba government erese kyakye yo katugende tugezeeko kusaidi awo muli awo mu 7 yatunda bantu baffe bweru foyinzo kutuze Uganda oba mu 7 yatutunda wano no problem kasta yatutunda mu nkulaakulana katwekulaakulanye mubere mu byobufuzi byamwe bavubuka mwe mbakulimide mubere mu byobufuzi byamwe mugenda kulabe gwanga jeriraga
omusajja maloku kwata akaluba kugainti wandika proposal ngato inacho inza kukola wa demo state house ngato inana mulimu kwa government go inza kufitinga ko oshitegera nze byo mbibagambye ranga mbika atiriza gwe gano okweberera moso boloku kyuso obula mu bojja kudda government etaddewe mirimu gyeweru mukola kwa kukikuba abana bafuna obuzibu fine no problem ne wakaba bufuna chetuetaga bwa bafunya obuzibu ayambibwa te sikumalawo mirimu namboza atakolanga wadaka company akebi wempe kampala na yayogera ku kino abavubuka be mukono bali eyo bavu babo bali eyo bavu bavubuka be mukono butayimbwa bulingo butayimbwa lwabwavu boda boda bazija ku bantu bukande busatu olina asala wa tomu lwagwanga butaba amusende egwanga lyandye bazizza nnyo nti abavubuka twabaona ko bakaluvini kayanja bandi badde wanunga balekana kati bali kata tebandi na byomulirawo ne museveni yandi badde mweye ndebe singa siri na mulimu Uganda ha ha Nze singa sirina mulimu e Uganda nga jendi mu 7 entebe yandi jibademu nga jibera mwatia he na yo ruo kuba government ya tupaving na tusobola okujja ne tweya ne tuchuso bulamu bwa kati eri settled nokweka lakasa kutona bavubuka tukola muli yao muli wano sirevu sinza genda bweru sinza genda bweru kati okola che Uganda oyinza kukola che Uganda oshitegera Mwekula kulenye mubere setodi munonye programu za nkula kulana mubere bagumikiriza mubere mama TV Oshitegera mubere mama TV emyaka ja mwejo buvubuka mujiza mu byabufuzi atenga ababa kukozesa basose kugaggawala zembulira yaze mu byabufuzi ngatasose kulagana government Uno musajja wa moyalinga kuba bivuru byenalemo amazo kugaggawala na yazaga mante mukolagana government nja kolagana na buli kimucho ne kya government buli program uyo nao baya kubeza ako mu 7 kastamba nganji ja mwe 10 omwana wange kyagenda okulya akenja mbukale mboli kata kati nandi badde wa nandi badde wa mbuliraje nandi badde ndikata yes it's fine ndikata nandi badde wa mu government ya mwenandi bade wambulira yo government ngabantu bonna bakola ma office kuba yesi ne wano wendi budget baba katalisi lebo yemu ochitegera bulungi mweberere mu mulowoze kunkula kula nayo bulamu bwamwe muve ku byobufuzi ochitegera muve ku byobufuzi baganda bange muli bavubuka bato ababa kozesa basoze kugaga wala sibavu Newe ba mugano kola abana bete bosa na ye mwewe bakubatia gasi mwewe bamenye mikono famile yo njavu nawo oli mwavu noberawo kubwavu oyongeddeke chikoli mono bulwadde kati nota ma abantu tabale myo kwekula kulanya Eh labono mbubulingi some photos when Bobby Wine is campaigning for NRM oyogera bichi Bobby Wine abadde taberanga wano na basalimu sale bichi byoyogera gwe Yeah. Hey, Bobby Wine yimbiranga ke NRM nkubu nchiku nyimbirete wanunga mvude kula live. Government mwasalawo kujiwalana na programu za yunga ate kula kula nyamu muoza mbu sente ze NRM. Omusajja Brian White yavayo wanunga agabe sente. Nze nga yamba abana ne muga soko nyambira bana 30 muli awo mutu nuru omusajja muvuma muvume mbu sente ze NRM. Nze njagala okumanya ati ze NRM bazani. Nze manyizye yazijja. Kati abana bwe yabayamba tebavaayo teyawonya obulamu bw'abantu muli awo byabufuzi buli kimu omuntu aze kuyamba mwe muli awo nti byabufuzi sente zaawukana bana Uganda munyiza gabale mo concentratinga ku mirimu n'okwekulaakulanya muli awo mu byabufuzi buli kimu ky'olowoozaako kya byabufuzi kya byabufuzi kya byabufuzi kya byabufuzi gabale manokozesa opportunities eziriwo okukyusa obulamu bwammwe Fete tulive nale mune tuja kubagamba mazima. Bantu mwe mchusemo. Muse chintu chafe. Ama zigaru wanyweko. Video sponsored by Labor World Connect. Kampani yetu ala bantu kubwerere. Bwena kula hivyo inasisita wali waka. Ayagala kuja kwe kula kulanya. Mugambe kaumbi nikayanja kugambie. Weta aga weta zi national ID. Bakutuale weru okole. Emirimu mujagala ate mujagalize na bannammwe muveemu empisa z'obufirika oli ku kintu kikubenefitinga naye gwasinga okukivuma asigenda kuvuma mirimu gy'abawalabu no
sigenda kujivuma bwembe Uganda sinache na linsobola kukola yo chivamu sente zino DPC zafuna RDC zafuna sigenda kuchivuma okuleko okusaba government ya Uganda okuseko okusaba government ya Uganda etereze mu system za yeza company abana baba jake sente nyinji atetekewo ne monitoring abana basobola kuba monitoringa ne contract ze tusigning ezitunulemu obuzibu we butufuna wana abana okuba kuba tebigenda kukoma abana okuba lepinga tebigenda kukoma eno tetujja muguru kugambye zino sawa za kola na ndi kumusango ndi kusimu omwalabu bwankubira wana mpya bakoze bubi bwankubira wana ne modiza no ulire nchanti bansi byenti abona abona oshitegera bulungi ebizibu tebigenda kukoma kumanga tuli bantu atete tukola muguru let the government echuse policy ezizeeka bwe tuba tujja wano tujenga daladala tuli makubo matufu hato kulaba nti erwanisa nekikukusa bantu likabaleme kutu divertinga oshitegera nambozo akoze bu WhatsApp group ndi abana ngenda kubazayo nja kukiriza nambozo nzizeeka naye ntukira wawo mu lujjo mbulire companies wakakola mmeka wakatera oba na Uganda abali emikono emirimu emeka Zendi mutuze we mukono na zali wa mukono. Na mboza taina yo wade wade. Ka company. Akaba chala nga katunga mikeka. Taina yo wade ka company. Akebiai nga kukabi modify nga mubintu bilala. Bali mu parliament bazimbi ya mayumba marunji. Bekula akulanyiza boba agenda kujamu government biyawe. Tebaina gwe balowooza ako. Oshitegera aa tumanye nsonge ntufu ze tuetaga bwabata sobola kukola kubyaffe oyo naye tugenda kumudiritinga hii bano ba Muhammad Nsere kubali ku Facebook mbasi mpasaize ngabana bagala police omwana be musobola okulaba ko ku Facebook abaina internet ne bagandi babona abone lya batakirizi wa masimu abana bagala police na baloya ndi wova makono gaba wala bo batukira wo wala bo amanyete liyo muntu amufako he embassies weziri na ye tezimala chiche muongede ku embassy kubanga ne embassy engeje ziyingira mu nsonga za abana bano nazo ziri na protocols ze zino ku takinga oshye ebintu byo mu revising embassy muzongera amanyi muzongere ne budget kubanga bano kwenda tuza akasente ka muri wano nti babona abona bade Uganda njagala fe natukirizgane na namboze today ka ne tutukira uwe tutukire uwe mogeti ye mukono ne bawe ategere inti bana Uganda bazete baina milimu tuba tu employing mu ruje uwe atubulire namboze taina usigala mu wasende meka mu mitwale chenda ze tufuna wano ngozo tyo mwana Uganda kanywe ku mazinda be kanywe ku mazinda be kanywe ku mazinda be namboze yakoze bubi namboze yakoze bubi toyiza kunzi za Uganda nzize Uganda nze Calvin Kayanja omanyije nava Mama yambala Gomez notu tanyu wango gama antichi. Habana baso mwana banyiri na go gama antichi. Onzise Uganda kaluvindichi kayanja. Lekaba yamba abantu abayina ebizibu. Ateba tutere o polisi. Kubango laba ebizibu tebigenda kugwa uwa. Echizibu the policies. Echizibu the companies ze batalondola. Ekizibu kwe kukukusa abaana ngataba bo kukusaba bayisa ntebe entebe yenyini jela bo omuntu omunaku mbu agenda ku visit visa abawala bayita ntebe mbu bagenda ku visit visa ne bagenda mu Omani ne bagenda wa ochitege ochimanyi nti e Uganda bana banji bali ne mu Iraq bali lidda wa Bahrain bali ne Uganda jeta ina access abana bali eyo mu war zone zi Iraq Afghanistan mbu bakola bwa made nabo benyini bakirizo kukukusibwa bayita ntebe Echikuku sabantu chono nye mirimu jafe batunula. Ha, government ya Uganda neja omuli mugu nombabulira. Oyoye naba achisaini nze kontu ukira muru jaru wa mpo omuli munga mfune mitwaro chenda. Oshitegera buluji. Namboze simu inako tagali. Singa yogerebye bitufu byenjagala yogere mufari ya menti. Siku nonya chi popularity. Oshitegera buluji. Sina kwenja kuinvitinga. Sija kumuinvitinga Namboze. Namboze bigambo binabi uli deba anta demu WhatsApp grupu ye nentegera interest ze mchino. Oshitegera. Ebitufu bie njini bie biri ku ground yu vaino kola angapo. Tebagenda kuchusa mpisa za Muwarabu. Mpisa za Muwarabu kusomesa mwana bwe baisa Muwarabu. Chochoko. Oshitegera. Namboze nebuwa gama antibatu ongeze misala. Fetuchi manyi abama labudi.
kubanga haba asula na busuzi maketi ya fe wanti nechintu tuliba pia tuweta agaka den experience no kuyigo ululimi lwaba na banga haba na bajja wano bekubya mizimu nola banga bemola nola banga baluwanisa bawala kino kyonna chita milimu ya fe jino mukirizente milimu jetu benepitinze mtu ino kujua respect atera no kulaba nti tejigwa okubanga ne baganda bafe bachajja abataso mabanji nganze Uganda je bali. Don't take this video for granted. Share it to your judge and man. So twagala nambo zayo gere ku nsonga entufu. Si kuno si kubanga fetu chimanyi government yesobola kola ku nsonga zino. Neche itasobola. Kanambo ze bwagamba nti atajjawo companies. Ngo abana bajetegeti. Agenda kuba monitoring atya. Kine chintu tukibaddemu. Okitegera abanga a promoting ab agent. Nambozi wa gamandia ajewo companies. Kuchitekira bulungi. Nti companies ngenda bazigewa abana baba connecting direct. Mu government yemwe ya Mwami Museveni. Mulimu minister ya tugamba. Nti abana government yagenda kuba connectinga ku website yabwe. Oyo gwe baba soko kuba emigo. Kuchitekira. Mbo abana government egenda kuba connectinga ku website yabwe bafune minimu ebwerunga bayita sima ku website ya government simanyi bichi simanyi tebadda mukusasula wadde 10 companies teziriwo namboza shoka goyo mu bulago tutegere nti atufaako nnyo na yoyo bwaba akyatula mu parliament nga minister ye yayogere ebyo nga tebyakola namboze bwatandika kugamba nti tudayeka tujja kudayeka tetuganye kubanga tetujja kugana kukwanukula kusaba kwa government yaffe ne tutukira mu kikomera kye emukono mu makage ya zimba matiri bona abatuuse be mukono bavu bazibu basula mu busisira basula bubi basula miala mpya asula bulungi asula mu lubiri alinga kabaka tava mu parliament buli mwaka kya rwanirira okubera be baba tumaze ko nemirimu singa sister wange yali yasoma degrees. Singa yaliyo abo butava mu parliament buli kasera baluwanisa mu 7 baluwanisa mu 7 tebaina na nkula akulana je batoeseyo mu gwanga Uganda basoke batutekereka nafeche yote tuchagala na ye ketali minimum wage tuina obuvunanyizibwa chegera bulungi company je gabira omwana mitwalo 15 jikoleji kubuvunanyizibwa na abana abanji betuzadde. Basoke batutereleze kana feche yote twagala kukijjako. Batutereleze ka. Bali mu parliament bagenda kulwanisa mu 7 olinga kichulinga che twaba tumecho. Bali mu parliament bagenda kulwanisa mu 7 bwe bavendo bwe badeno bwe baliazino bwe baliazino bwe baliazino tebasobode na concentrating kujja kulaba wano chiche bayinzo kolera bana Uganda ka. Kitegera bulungi. So tusaba government ya Uganda soke yetereze. Ogamba nti abaana basoke baddeeka esoke tuterewo biki bye tugenda okoleeka kubanga kutuzeeka nga bagenda kututeeka mu bubbi bwe bakye baagala ekyo tuli bamalirivu okitegeera okutuzeeka n'ogamba nti bankuba kyeyombazaayo waka no problem polisi za government ne force n'okwanukula kwayo tujja kukuddamu tudde waka ne tugenda kukola ky'okuleka okubba bannaffe n'okutta abantu olaba oli atuga munnerwa boda boda. Okitegeera bulungi n'atuga omusajja omukulu n'atuga munne n'amujambula mu bwansi lwa bukadde busatu. Okitegeera bukadde busatu wano omwana abukolera emyezi esatu. Okitegeera so emirimu gino giyambyeko nange nandibaddeko bentuga boda boda mmeka okusobola okukyusa obulamu bwange. Okitegeera naye olw'okuba nti ndi wano obusente bwe njagala nsobola okubukola siri Uganda kola bikolobero. Okitegeera bulungi. So ba appreciating ente emirimu gino giyambye kubavubuka gitaasiza ku bikolobero gituyigirizo okukola abali balowooza nti sente bazijja mu byabufuzi gituyigirizo okuba n'obuvunaanyizibwa n'osobola okukyusa obulamu bwaffe then kati beebeereremu bategeere nti emirimu gino gyetaaga ennongoosereza si kujja kwogera bitakola namboozi ayogera biki akoze kampani zimeka ezizaayo abaana. Namboze ye mwenyini bwamala okutegera nti emirimu gino gya mugaso companies ezireeta abaana tezibalondoola akole company eyiye tusaba namboze akole bukozi company yiye ereeta abaana tutegere nti eya namboze mwe bagenda okuyitiranga nga bwe batuuka ebweru bafiibwako oba asaba obwa ambasada oba obwa minister wa labor nti bwaba yasobola okukola ennongoosereza mu kintu sino si kikuba jja kutunyeza namboze jja kutunyeza
namboza ja kutunyiza toyiza kuba chintu chino ngatoteka ngawa deka company akebyaye mukono abatuze be mukono babona abona nababirwa bula lwa dia milimu abana bafunya mukiza bafulume gwanga ogama anti bagalewo kale yes company ezibaleta bwe zibanfu kole company eyo eri genuine tukiririze mweyo basista bafete basoma basajja babazadde mu abantu bali awo basajja babazadde mu abana abana babona abona no vunanyizibwe gwanga terina milimu mukaza ina abana basatu company zigabe nkumi satu olunaku abalise eki lwaki mu promoting ababi mu gwanga Uganda isitera nyo kukambwala na inamboze wanyizi zanyoka audio ke wansindikide nze siteke rwanga okulwanisa namboze no njagala ayogere byenjagala ayogere mu parliament sikukuleta issues zitagenda kuguka tuyinza gamanti ojawa makampani mbu abana ba connecting bwe direct batya mbulire li yense taina makampanies okitegera ojawa abana system kwe basobola okulondole wabaje batya Bajibatia mutubulire bajibatia namboze twagala batufeeko bakole ku issues afi ne balongose ebyo byetaaga okulongose basi kujjawo mirimu gyaffe jine mirimu gituyambye okubandi kati twada inviting bwokuva mu bubi nandi bade mu bubi kondonze amanyi nina okunyigemba dia no problem okujjako kyenjagala naye olwokubandi kati si nsobola okukola nenfuna akasente kati nafuna n'omutima ogwennankani Gubavubuka bameko bukade no bukade obuli wano. Singa company zezo tezabaleta bweru kusobola kuchusa bula mu bwabwe. Goloza singa Uganda fanana etya. Abakazi bameka bada inviting do kuva mu bwamalaya kati bali wano serious bakola. Abana bato basobola kusikiringa mu bintu ebyenjawulo. Nibwe bade Uganda batandika we milimu emirala. Nga tosoka ku appreciate ngo kuba bukubi kintu tetukuta. No! Get me wero, koti me wero. Namboze ye umuze kuba batasobola kuogera bitwagala mu parliament. Bwe kiba si kyekyo tujja kukiriza tudeye Uganda tugende uwe makage mukono we yazimba makemo kwe matiri bona tumubuze emirimu. Ajitubulire jiruwa. Ajitubulire jiruwa. Ona agambye Calvin Kanja weso nyu ensonga za bakadama. No problem ze ensonga za bakadama nja kuzeso nyu wasingate bantu ukirira. You know mwemubera wano ku Facebook neto gabanga yo namba yebere public buli aine kizibu ajje iyange na jigaba gwe bobo ine kizibu jangu sagala obo oli wa people power obo oli wa kibenzi ze kasisoka kubabu za political party ochitegera sokati gwa baye umuzako nze bakadama benaje benaka je bwero kubaze Uganda tobala Atenga mateka bona sete zange Brian White abo bana asatu. Bebe Kuru Foundation bana 12. Nina bana Uganda bampe sente okuva mu UK. Nina bana Uganda bampe sente okuva mu America. Abo bonna babera okuyamba bana ba silent majority. Go down mu bakadama baveko baleme kuntu ukirira. Nze tontu ukirira watu yagala buyambi. Gwe tijja ne namboze yakajena ku 2. System tujibade mu for over 3 years tuyamba bana Uganda. Ngotija na muntu yaka jana kubiri chengu gamba game mazima abo badeye wakaba tutese ze parliament bichibe tuino kola wan batutere wo baroya abantu baba sente za fene ba down basinike ebinyo batutere wo banka ya banku bachenga ne bobo koze emyaka ebiri osobola okwekula kulanya ushegera bulungi abasubizi bayina zi banka abachi bayina zi banka ferwachi tetuina bank ndafa basingo kuyingize sente mu gwanga ba member of parliament ba appreciating enti guno mulimu Baso ba member of parliament ba appreciating eti guno mulimu ogusobodde okutubezaawo n'okusobola okutuva okutudivertinga okuva mu bichamu bana banji bava mu bwamalaya okitegeera bulungi bana banji bava mu bwamalaya banji bava mu bwakonoze nandi bade kirale Kampala amanyi nina singa zanji gabantu naye ndi wano nyigabira okusobola okubijja mu sente abantu banji bazaala abaana baabwe Uganda company zigaba 13 ngoddaawo mbojjawo mirimu gino namboze tumusaba akoleku ebyo ebisobola okukolebwa tatujjaako nankani okitegeera bulungi bw'abanga tavangayo n'akolayo wadde aka company
akasobola okuemployinga bana Uganda batane Uganda ibanga lyo nali amaze mu parliament abadde alwanisa Museveni abadde alwanirira ye kwezi mbanga yo muntu sikutera wado muna Uganda omulimu gwonna agutuwe nze ndi mutuze we mukono mbulirayo ndikana akatera kenyanya namboze yakateekawo mbulirayo banga lyo nabali maze bakubisa bavubuka tiya gas kutulwanya ntalo katebachatulaba tebachatulaba namboze batu itango kuweka lakasa kuoko tuwa kakati tebachatulaba twadda kumirimu tukola chimuruma chimuruma yagenzo kubano nyandi bagala bululukati namboze yagenzo kunonya abavubuka okuongera kuweka lakasa kola nonsense ngatacha abalaba nagamba ntikati badda wabagenda kucheyo government ebakomye wotu demu vurugu tetucha ina buddebwa mwe if you cannot appreciate the companies ezitulesebwe ro kuchusa obulamu bwaffe then tuja kudiritinga policies ebyangwe nnyo okukola bibalemye okukola ko mwagala bizibu mwagala kuteeka kamera mu nyumba za abawalabu mwagala kuchusa mpisa za abawalabu nganeza abana bamwe zibalemye okuchusa Companies bwe ziba mfu. Bwe ziba mfu namboze kula company yo. Companies bwe ziba mfu nga tezina makuru. Ziba abana gwe kole yiyeretera abana obwerere. Tutegere nti iyo mwe bayina okuyita okuyambibwa kubanga emirimu tujetaaga. Nze bwe nakitegeera nti problemu ya wano bana babonaabona. Nensalawo nenyigiremu okulaba nti mbanunula. Bwe nategeera nti beejenti babaleeta nga babalimbye ne batabayamba n'ensalawo okukolagana ne Reba World Connect okubaleetera obwereere namboze kyabaakola kampani bwe ziba zibba abaana namboze mukazi mugagga tebaamugaana nga kukola kampani akole iye ng'ereetera bwereere akole iye ng'egenda kulaba aba okulabirira abaana koze emirimu tugyetaaga naye aleme kudda mu bitagenda kusoboka zino issue tezigenda kubanga ezerusanje zitagwa Kitegera bulungi twetaaga baaloye kya kimanyi buli nsi ekyo kyetaaga kuteekebwa mu parliament kukyogera kecho kigwe government ekola omulimu gwayo twetaaga kakiika kalondola companies nga kakola siku zikubagamba nti bana Uganda be connecting direct oyagala kuleta ki oyagala kuleta ki namboze namboze oyagala bana baffe batibwe namboze oyagala bana baffe bagende ku mawanga babatenga teri alondola omala o companies namboze wabaki namboze oyagala tudde Kampala mu bwavu namboze oyagala tukomye otwe kalakase gwe bakuze mu bwa parliament namboze twafuna obwa byokola we umuze ko namboze namboze yanonyeza abana ku ground tachabalaba yo tuli mu kwekulakulanya tuli mu kola nagamba ndi katika nchi kumemu bakome we Uganda Bade wano tudemu kuwoko tuwaka. Taina kampani yona jayari hata deo. Taina yenda mundu yena guwe yari yako manze. Taina wadaka chiko kaba vubu kechiminja chaba vubu kache yari hawa deseni. Woko tuwaka tujeko kumoseveni. Yebwe ye kula kulanya. Ebyo tuwabigana. If you cannot appreciate. Echoche tujemwe sente. Deni tuja kudiritinga na amboze. Tuja kudampali ya menti yafe. Bitu wagalo korobi mani na amboze. Leka kumala budde. Namboze leka kumala budde. Mbomala o company. Zikole yiyo ibaletero obwerere. Namboze njagala okuvakula ivweno. Nga ansaba mugambe onalebo namboze. Akole company yiye. Eretera abano obwerere. Enasobola okuba monitoringa. Kubanga emirimu tujetaaga. Tunulira abana bataze na company. Zinabali kwembase. Teri company yabaleta. Bajira ku visa ba connecting bwa mikwano jabwe abalala bereta abalabe kubya mizimu abalabe connecting ngogante jawo company nze najja wano na Reba World Connect ye yande tandi bulungi ne royal nina zino issues emwogera ko zentegera bulungi raze zinkwata ko sijja kubikira bya Uganda ndi kucheyo njja kuogera kubya kucheyo Tusaba namboze akole company ereta abana ebweru kubwerere ene nasobola kuba monitoringa yeje yesiganga ye kale zabalala tezibayambye tulabe ye nabayambe etya okitegera mulemye okusomesa abana empisa zawano mulemye okusomesa abana embera zawano mulemye okusomesa abana beyise bulungi mulemye okusomesa abana obudeti obula Mulemye okubuulira abaana ebituufu mubataddemu ensonga z'ebyobufuzi buli kimu kyonna kya byabufuzi omwana ajja ku mulimu tayagala nakola alowooza okukola kivume alowooza okukola kibi alowooza ensonga lwakuba nti gavumenti y'ensonga lwakuba nti abonaabona banna
Uchitagira. Ensonga zino tujja kuziva akono problem tuzireke. Na yabo bonna baziyingide bonanze yabagugumula. Namboze nze ya murese segiri nyaze ya mureta insere konze ya mureta. Ate rwendi bagoba ku media kuno. Na lolu jja kubera lulala kubanga kati batandise okubula. Tuyinza kukwata ku company ya ndeta bweru nenkuleka ku media. No. Kole iye retera abana ebwerere. Tulabo bayo teina offices zisasula bana. Yes, baregulating akasente bana Uganda ke batekamu. Wabeerewo. Okitegeera bulungi. Companies ezirondola. Wabeerewo akakika kalondola. Companies zino zikola bulungi ddala. Okitegeera bulungi. Si kugamba nti otuza Uganda tutekewa. Oyagala kulaba kuba malaya gwe nga basimbye ku kikomera kye mukono namboze. Nga tuteze bana bo bennyini batuwe kasente. Oyagala kulaba mwana wongo oli mu moroka tumusibi. Tumunyakuleko smartphone. Oyagala tukubeko na iPad je bakuweyo fe tugende tujitunde mu mitwale 5 tusobola kubeza obulamu bwaffe. Echo namboze cho yagala okulabako. Ne namboze lwachite wewe mmozako. Abana ababona abona yesi je bali babona abona. Ne babona abona lwa kuba mwe. Tuyinza kukuba milimu jaffe. Tuyinza kutuita basire. Soko sime. Tidala milimu jino jiyambye bana Uganda kuba nti bakyusa obulamu bwabwe. Ebisi biri na wano wili chetuweka kime bisiku ya wano togenda kubima lao na mbozi teduja yo kucharu nako ngomu wala butakubye mwana luhi na yebu amalo muku wolu yiche chikolebua muteke wabu chiko wabu aloya hii ndibu wa mkubo wolu yiba gende mkoti mshiteke muli yao miri mojigweyo otutekewa na mbozo tutekewa na mbozi na mbozo tutekewa we umuzeko na mbozi. Onagambu waleta seginya. Seginya yaliyo kuo Yesu ulambi soto. Katina muteka mulainya ya mbaba na Uganda. Yesu ulambi soto. Aliyo kuwa fela bana bachirumida. Onene muteka mulainya ya mbaba akadama. Echo mchikubile mungalo. Nendeta nsereko. Nsereka akola bugurupu gurupu weyo. Simanyi buwachi. Onene muleta mulaini katiali. Yafuka buloga. Katina lese na mboze. Nali njagala kuleta Bobby Wine. Bobby Wine na abuka. Nali njagala kuleta Bobby Wine. Bobby Wine na abuka. Katina lese na mboze. Nalese na mboze. Na ye chintu chamuzito yeko. Chamuzito yeka. Nti yatandise okufuna abamulimba. Yatandise okufuna abamulimba. Nti babo nyabu nyezebwa. Ngatebaina bujuli. Na mboze chintu chamuzito yeko kati. Ndeta molala. Ngenda kuleta yune ba memba wa parliament ya balala. Paka lwe bana akola kweze nsonga za feze. Tuetaga. Bali mekwesi baku bizibu. Simanyi bizibu. Bana bakoze batya. Bana bakoze batya. Bana bakoze batya. Muteke uobu chiko wabaloyo butu yamba kwenu. Kubanga nebi zibu eka jebili. Haba kububuta imbwa jebili. Haba repindi kwa jebali. Haba zaru amu jebali. Haba bonabona makampani. Ne offices na polices za government ze ziba yamba. Wano tetu yambidwa, tetuli na bantu bategera lulimi lwa wano. Toinza kuoza na muwarabu. Noru nebi yogira tebabi tegira. Hey, wamanze ndi timu gwe. Na chiinji wamanku wagala nyo. Li wakabi nyo. Big up on yourself. Nenga mugamba chi. Na mboze si mugana kuyingira munsonga ze. Neba hankole kunsonga ntufu. Teba diverting. Teba tubuza abuza. Gutu inza kusinzi redi. Simanyi. Mubona abona nyo. Mwena mude waka. Yes tubona abona. Kubona abona siwe wawe kutali. Dino tetuli muguru nti tuwa jamurusuku edeni. Hira wanutuja wonti kubona abona we kulifaini. Tuwaja wanukutuba. Na ye cha makuru bwe tuba tuzze wano ne tufuna ebizibu tuyinza kuyambibwa tutya. Na mboze bwe yandiyogedde kwecho nandi kubye mu ngale ez'amaanyi. Ne bwagamba nti kati amakampani wano gajibwewo simanya abaana be connecting direct. Abali ku visit visa, abali ku visit visa Dubai, abanoonye sente z'okuddeka nga bo bakyalemereddwa. Gw'omanyi bayita okwebeezaawo wano nga toyina sponsor, toyina company. Okitegeera, toyina office. Omuwalabu bwa connecting directing agenda kusaddaka. Abaana babendi bwe banajja wano nga tebalina companies. Ye bwafuna obuzibu tuyinza kutandikira we. Olwayo tuyina akalembereza nti company bwekuleeta bwofuna obuzibu tuyina we tuddukira. Okitegeera bulungi.
Echo kati government ebadde inengirije ya kigonjolamu. Kati nga tukubiriza baganda baffe obutakirizibwa kukukusa. Kubanga ne company wezirye ziretera abaana obwerere nga tatadde mu wadde 10 ngale ba connect. Okitegeera bulungi. Ne kati ategwe boveri no ganti omenyawo company ku nsonga za baganda baffe bana abajja wano kukola. Oba olimbye. Okitegeera bulungi. Wakubadde abantu abamu temutegeera. Temutegeera temuyinza kutegeera kye ngamba. Ne nambooza olwo lutalo yasudde talusobola. Talusobola ensonga entuufu kutula na companies zino zogere gaps ti weziri wa abana we bafunira obuzibu kwetoyinza kuveri kukuba bukuvi. Sometimes we need to appreciate companies omulimu gwezikoze gwamanyi nnyo kufa abandi badde abayagabe Uganda. Nze nkubulira twandibadde Uganda bukadde bwabavubuka obuli wano kucyeyo bwetwandibadde Uganda mu 70 yandibaddeko ife nga nina obuvunaanyizibwa abaana baagala mata n'omukyala yeetaaga ssente sukulu fizi w'abaana ne landiroodi abanja okitegeera bulungi banambooza bubapulisheeti ye fast emirimu gya kampani sikwe kuva eri kuzuuka olw'okuba oyagala kalu n'okuba kukubi abaana babonaabona wa yes kubanga wano tetwajja mu lusuku ede teno teri kubonaabona ekyokafuuwe ne Uganda babonaabona tugende mu ddwaliro emukono be emulago bateriyo bakubwa teriyo babonaabona embase tetuyamba embase obuzito bweriko bwamaanyi embase teyina budget embase enfunda yeyaliwo emyaka giri emikadde nakati yeriyo kyokka bana Uganda beyongera bweyongezi bungi kati nga bwolaba embase ye UAE embase ye UAE problem gye yafuna bwe baggalawo omaani abana Uganda bonna ne batandika okukusibwa nga batwalibwa UAE okitegeera kati abana Uganda bafloati nga tebalina mirimu eyo kukusibwa ne singa babaana baagenda na companies nga nambo zenyini yayimirira n'agamba mukozese companies mugende ebweru singa babaana ne government tezunga nabo okitegeera kubazza Uganda company ye yabatwalayo ekola replacement oba nezza omwana obuvunaanyizibwa bwa company ne gwe toyinza kuva eri olw'okuba temusiima olw'okuba mwagala kipopulayire mbu okuba bukubi kampani no fe abategeera tujja kuyimirira nazo gwe bw'oba ogamba nti zireetera abaana ssente nnyingi tubuulire eyo gye wakola ereetera layisi kubanga bananyini kampani zino basinga ssente mwe lwaki temwenyigira mu kulyetingira bannayuganda mirimu mwenyigira mu kugikuba bukubi nambaze mwewummuzeeko.